Me, I have a collaboration with Burna Boy. Da! Atu omuntu ya Jim Funa yali Jeff Chiwada. Oyo Burna Boy nga temunakumanya da Jerry. Oba tulina omuyimbi very talented artist, very talented vocally, ate nga alina versatile mu maloboozi. Agenda kubanga alabika kawe UK enaku z'omwezi nga 8 October. Egenda kubeera Saturday, egenda kubeera naku lwa weekend. Ate nga tuli awo ku Royal Regency. Njitwala nga chance ntino oba okwataganya ne promoter omulungi ne mukanya then mutuuka ne mugambo manyi tuyambe ku music industry yaffe nti nze sigenda kujja ku performinga kyokka after performance and ne kino nkikubiriza eri abayimbi bonna abana Uganda bayimba ebintu ebyakabi but babulamu promotion ate balekerawo okwewaana ne bepanka nti bapromotinga tebane promotinga because me I always meet some promoters here abalowooza nti bebasinga okupromotinga Uganda. Yes, bebasinga Uganda naye balina okugaziya obwongo right now. Let them start I think making relationship with those guys abali bambi Bulaya tulekerawo genda okuperformingira bana Uganda bokka. So sometimes naffe akasente kaffe keyongere ka income kaffe kuba tuswala saa zino obeera nerinya bakwita Daddy Andre naye nga oli mwavu. You get sigambye nti nze ndi mwavu but I'm giving an example. Yes, cause nze munayo mbanjagalwa abantu siri mwavu era nawalaika sibaavu but obwavu bwenjogerako bwa nti how you are supposed to be living and how your life where or it belongs, where it must be belonging. You get nti omuntu omutuwa noga ono gundi ono Edikenzo Edikenzo ono kati Edikenzo n'omusanga nga ali worth erinnya lya Edikenzo. You get so kino kyo tukirwanireko. It's not actually branding but it's about seriousness. Because already be branding abanyirira bakabi bambala bulungi kitegeera. Yes, but right now musically we have to be serious about it. Ati nze kisinga okuntwala UK okupromoting a music wange because already nze kinsinzirako most of audience aba Nigeria abantu abenjawulo ngojjeko bana Uganda wali abawuliza music wange abali bamanyi nti ndi nawe wawe nga sire mu na Uganda. So kino ekintu olumu kye twagala kati tufuna chance tukipushingire ddala. So abayimbi bannange bamugenzeewo ne bamanager bammwe ate abayimbi mulekerawo muzogo ogenda okuyimba obuyimbi nti nze bampita Jasmine. Yes, Jasmine otambudde wekambula kuba oyagala sente ogenzo performing ku show then era okomewo. This is wrong. You have to move with a person who is going to be helping you about enlarging your market of music. You get exactly. Kati nze lwaki mbadde olumu nemesa nnyo abantu okugenda okutambula like kukanya engeri naffe gye twasettinga ekintu kyaffe because si byakupapa nti nzize kufuna sente. Yes, ogenda kumpa sente era nkomewo era ngenda zikozesa but gyenzize ndeseye ensigo omunokola agamba nnyo seed. Oyina omwana wo gw'otambudde naye agende ku radio station zeeyo asachenge music wo akusabire ku interviews okole ki that's the kind of promotion talking about. Ne waba tasabye but mufunye connection like ayide emirimu gyakola kati gwe byogedde gwamanyi koze eri wayinza okuba tosaba interview ngeri birala naye ngeri gya connecting amuso kati twetaaga abantu ebatyo bannaye ate mukozese chance no mune olabo Nigeria bwatandika ogenda e UK ne butandika n'okubeera yewe aba agenze ku show ngagamba ngenda beera weeks zange 3 oloza ngazikozesa ki kufata aline timu yokufata ne batekamu sente actually promoter sente za muwadde zagenda okozesa okubeerayo promoting music to enlarge obera okiriza no beera upcoming for that industry then you enlarge next time no dem never kuwa sente right now tola sente kati babasasula why they sacrificed and they knew who they are. When Uganda tetumenche tuli we forget that we are musicians then we only tukulembeza I'm a celebrity sina sente is okay because most people they get chances of people who offer them with the big money. Abayibe basinga mungi bafuna chances and they are actually blessed. Most musicians, because you can't be there when you're not blessed, they are blessed by they always forget that they are musicians. Beera biro omulimu gwa ntinze ndi muyimbi nina okusigala nga nnyimba kati bone bakulembeza a star kati wabeera star
nayerabira okufaayo ku music. Yes, you are a star, but star oli mu ka region ki? Only Uganda. Gaziye ensalo zo. Yes, but you are only a star in Uganda. Is that really okay for you? Okay, you're a musician. Does a musician only need to be big in only one nation, like only one country? No. So osobola okugazia neni bajjukira nti bayimbi then batandika okupromotinga music waabwe neyo ensi gye babagenze babeere upcoming weze ensi bateekemu nga bwe bateeka ne wano. That's how we are going to conquer. Tewali kintu teri mutagenda kujja tugamba mbono banange music waffe yakola music waffe. It's us to remember that we sing. Yes, nene tukikuba. So nze kisinga okuntwala eyo kufuna connection na kugaziya industry. Nti nze ndi muyimbi saagala kubeera muyimbi wa Uganda wokka. Yes, nasiima bana Uganda banjagala baneera beebale naye nange neetaaga y'abalala sajja kuyimbira Uganda yokka. So nange kinkakatako genda okumanya nti eri e Bulaaya bayimba ki baagala ki nembiyiga nembiteeka nengatta wano nengaziya era wano muneganaga Andrew music Andrew yakyukamu ennaku zino oba lwaki bagenda okulira okimanya atunda neri kuba wano already baba kusupporting because they love you. Wano abana Uganda baba bakwagala era baba kwagala, so you have to believe tebagenda kuvaamu because goli mwimbi bakwagala. So use that chance neri bakwagale neno gatte obwongo, be patient era ofuka upcoming neno kikube. Yes, tweyanze ngese. Amina. Abebigambo ebitonotono isava naye nga kyekyo maani. So then tulina amateeka agali mu government oba mu constitution agatatukiriza some of nga olaba apps ezimu nga zi Spotify obutajano ebyo biri deep nnyo lwakuba nti abantu abamu abali mu bagita they are not informed about it. Like bokale bagoba kubeera kufuna mirimu si kufunamu because buli omera agala funemu but kufuna mirimu gyabwe gye baatondebwa okufuna gye baagala bo kye balowooza. Naye n'ekirala kye balina okuyiga nti no nabo bayimbi. Bayimbi bayiga ebintu bayiga okuyimba basiga bave mu kugoba ssente basigale nga bongerako era ku kuyimba kwe bamanyi byonze bembamba gamba munaye muyiga okuyimba mulekerawo tulima nti already muli bayimbi twagala mubeere bayimbi naye mubeere nga bakiprotich you go and represent kitegeera si Eddie Kenzo you get nze beddala nze when every time like I work with Eddie ayina engeri gyakugamba nti Brad waliyo kano okitegeera naletayo na okimanyi nawulira kali akantu ke South Africa tukagire. We want such spirits. It's not all about to know how to sing but muyige ebintu ebiri mu music muyige okuyimba ebintu ebiri mu music. So bote baagala just babiri bakabi. So singa ba cooperating ku music waabwe bajja kubeera bakabi nakyo bakiyige. Let them bring ideas to their music tubeera bakabi bambi. Yes, chobola wera omusajja n'asala nga nayo guy music we nga asala guy ateekamu bambi ayagala ateekamu obwongo si sente but obwongo. So chobola example gye nkwadde ya Eddie nti ko kagala nnyo music wera oneka Andre katulaba wali eri gundi biti yanjalo ojulira otya ayagala nnyo kasera aletamu ekipya buli kasera kati gogenda okumanya ayimbye Luganda ninga lusaze ayimbye kumbe bambi yagenda na compacting together gundi eyo bambi sound. So n'abana Uganda bakiyige balekerawo okulowooza nti no basita bagattirire ebintu kayungirizi babeera abakabi. By the way abatulaba abali eyo Andro no bw'oba omukutte bulungi muwandiisi mulungi producer mulungi muyimbi mulungi advisor mulungi naddala bwe kijja mu ndongo naye bw'oba ow'empaka ennyingi kijja kukuzibuwalira okukola naye amasi kyekyo. Nze olaba n'okuproducing nali nakupawamu because abantu abasinga obungi abayagala gye mukolerewo oluyimba alutwalirewo. Ekintu nakikolanga edda nga nkyali upcoming nga Roger bakiyita upcoming because I thought it's the same era omuntu abeera half cooked. Roger manager Spice Dana he always use that word half coming but it has a meaning you get yeah. Kati you know if you are informed ngo ina amagezi
in intelligence, you can create a shortcut of someone that is of a mistake and it becomes a design that is art. So kati nze mtera nnyo kimulanga akyogera, but it is a right word actually. Half coming. Like omuntu atanaba kutuuka kola kikuja akyali ow'ekitundu nga nkyali time eyo nnyo nga ndaba nali nkyajja nnyo okutuuka okubeera nga wendi eri gye wakolera ne ba gift of kado oba nkitwale bwe ntyo nakolanga ennyimba nga mukago olunaku nga ndooza ndi wakabi nga batuka muri mu Nigeria kisoboka era musaayi mwe guli kuba nange ne baganda nga ba Nigeria naye bajja kujja so time eyo nakolanga ennyimba neziba neneewaana ndi wakabi but munaye tebyalinga byakabi naye nga nze yalinga owakabi nga ndaba ndi wakabi nkoze naye nga byo byenkoze si byakabi kati abayimbi bawano batuuka nga ndaba bagenda kunkozesa ensobi yanvuga sipiidi ayagala nze owakabi nkole ebintu ebitali byakabi ne bagaba manyi atagenda kugumiikiriza myezi na weeks oba na lunaku oba na vibe eyo tetukola era sikyakola n'oyo ajjamu Andre tukyakola zino nyimba za muliro mbuvudde eri Andre olo vibe enninye kugamba egende ekulinyire mu church mwoyo akulinya akuyambe. We have to sit and make a professional song. Kuzanya mbuzanya vibe vibe ze vibe yo tugenda kola vibe ya wano kale ngekoma mu katundu ke tubeeramu yeyo vibe era gye tugenda okola kuba gwe vibe yo but really is like vibe enasobola okusala ensi yonna yes vibe yo but vibe ya nsi yonna tutuule vibe gireete tugiwulire ngambo manyini na munnange kamuyita gye tutuule ntulaba ne vibe tugikolaki nze right now producing a song nti ng'oli azze mukola ng'oggyeko omunandwe ngenda kukola naye kolabo ng'omuyimbi kyawukana n'omuntu azze okukola nange luyimba nga producer nga nze producer nina abaproducer bannange bentula nabo nojja ne tukola anti ebintu bikyuka katona abeera mu biti zezimu kiiki buseneya bwe bumu birowoozo bye bimu writing yemu nze sikyawandiikira n'abantu nnyimba omanyi lwaki ndaba bye bimu weddamu sinakweddamu but it's the same way like the same process like ogenda kujera nkugambe nkwagala nkwatako bitugenda okuyimba ebyo same things but I want ideas like with many people netutuula netugenda netuga why ono wakabi nnyo mu nnyimba ze Jamaica ono wakabi nnyo mu nenzo omuntu omumbere nga manyi Jamaica mbere America mbere manyi ebya manyi olwa Spanish manyi olwa Arabo manyi olwa nange ntuuka n'enkowa nvaako so right now what I'm planning is like what I'm up to right now nti tutuula ba producers bangi ne ba writers bangi ne tukusaba sente watu osobola genda ewagundi sekino producer sekigundi genda ma producers emukola kintu ekitunde era tujja kibula tujja bawagira naffe tujja ku streaminga naye gye mugenda streaming e Uganda muli baavu cause mu Uganda nagambidda constitution ya mutena bakutuusa kubaweereza views ezibasasula sente eziwera muli baavu nnyo era nze wano tosobola kujja nonkanga nti n'oluyimba luli ku training number 1 nga luli Uganda. I'm just going to look at you and say now look at this one. I want you to trend in Kenya, trend in Nigeria, trend different countries. I will appreciate. Trend in Rwanda, trend, but you're trending in Uganda. That's why bina bintu mbibuusa omuntu yenna alowooza nti no ng'oli Uganda ng'oli star tonnaba kubeera star. You still need to work very hard because our views, our streamlines, our everything about our music ku platforms zaffe zikyali wansi bambi mulekerawo okweraga n'okulimba abantu ntino muli basita tetunnaba bambi tukole nnyo bambi tetunnaba ebya serious. People are getting money, people are rich. Nali ndaba Harrison agamba Nigeria omwana omuto ku myaka 2 afulumya oluyimba leero n'agaggawalirawo kati kyogamba nze mbadde envuma okitegeera like we need serious talkings and these are the topics like you guys have to be bringing up to help our industry okitegeera nze omanyi lwaki njogera nnyo ku kino ekintu we are informed you get era kikuluma kubeera oli mu industry yemu then ensobi oziraba then
nze omuna Uganda yanamanya oba ajja kuvaayo agambe nti no yandwe wa lugezigezi ndi wa lugezigezi amagezi nga yina era kikulume. So this is how I was created. My name is Andrew. Tubeera ba lugezigezi ate tubeera informed tunoonyereza. Though tubeera nga bafalafala bazonto, yes, that's what they think, but tubeera bagezi. So nze gwe mba nkubuusiza gwamanyi genda kikuyambe atakitegedde mpita olugezigezi onkyawe naye akantu ka stream kanzirire bulungi omwana omuto yali eyo akitegeere streams ze Uganda nange by the way mbadde mbalaba wano ogenda kusirasiza wano omusanga nateekako training emikutu gye bateekako ejo omusimanyi training number 1 training number 2 simanyi training nenze nga mmanyi kasitanda ba trend bwenti ngamba ayingiza nga nezaakakola abakalya zibabula. Because here musicians abasinga obungi nti waba upcoming nga wogambye nti waliyo ekintu kye bakubwa abasinga obungi abatona batakubwa gye bali naye omwana nti supposing nti noobanga okubwa era zekakola zikubula omusanga agaba mwana ezempakyo mani zaabuze kati sitole kibosi bakitonterayo kawa mani ebbiri ngutemu wana kakwacyo kati such things golaba amazzi gakubula ongamba otya nti noli ku trendinga ne management ba manager bakaaba naye tebaagala bagamba bateekamu ssente naye tezikomawo. Omuyimbi waba yayina nga kufuna 15 or 20% baagala muteeka na ku 3% kozi bala ssente tezikomawo. You get shows ba promoter nabo bali awo bambi babonaabona bateekako sho kutega walala tebatega kufuna ssente mu bayimbi muga katonda mugulu babajjo baabo babo ba promoter ani those guys like Abitexi ask those balams njagala ombulire di promoter ani yali afunye ku sente nga ekivulu kye kimusasudde mu kisaawe oba ekivulu nga kimusasudde ku Serena. They don't get money from Vivulu. They don't. Mwabayimbi muli baavu temusobola nakuzza sente za promoter muli awo balaba mune basita nzomanyi lwaki munenze ndikamu seteeka nyukwe cause I'm informed I know abayimbi mune balekera okweragira ku bantu bayige music mune batali ba promoter abakikola kusaasira bayimbi ba promoter bakozesa bayimbi kufuna sente mu nsalo endala other ways of getting money but musicians here mukodio engeri gye bagenda kufuna buyimba naye ne uma gye bakola they are not informed. I used to talk in their groups naye ng'ebintu byenjugira sigwe mulamwa gwabwe bo baagala simanyi kufuna busente obo olu sente ze baba baliyo mu gavumenti ate bazifuna abakulu abaliyo bazitutte. You get nti aleka aninyo yatwala so ninga kati bano beyamba ki they don't give wisdom naye kati nze kambabuulire mwagala temwagala nze mujja kunkyayira bwerere nja bakuba n'ebigambo ebyaddala nze abantu nja bagamba muli baavu era mukyali baavu sente ebyaddala namwe mukimanyi temuzifuna mu music ebyaddala sente naye singa mwagala kufuna mu music wammwe enlarge the capacity of your thoughts to music like get skills learn how most of all other countries like those musicians do it muchikole right now Chazze Waswangi's Avenue right he's actually he's one of the biggest label right now company music label you get basobola okutuuka n'okuba abayimbi abala kuba baagala bafuna obusente obwaki oba abayimbi banabo balina abayimbi baabwe natuuka naga oyo gunti tajja kola ono waffe yabakola nga bagala kunyigayo waabwe lwaki music tali mu sente kuba nabo busente baba buki butono. Why? It is our set like how we set everything like from bottom is fake. You get edda ba Bobby Wine bafunanga sente mu bulango endorsements like a lot of money man njogera ne papa nangamba edda batunanga album zaabwe ng'osaba kusajja bakubera ddala sente kati gwe tofayo emboozi kanji kumalireyo nze sibimanyi nnyo but me I'm speaking oba nsinzira ku mwoyo wa Mukama yayogera. Yes edda bano abayimbi bafunanga endorsements endorsement eyagagawaza Bobby Wine oyo Kyagulanyi Robert it was yali kali kalango kabiriiti kagagawaza Bobby Wine yali entandiikwa ye mu bulamu bwe gwebuuza Lawrence Rabejja asobola bikunyumiza he's a good promoter he's been his manager era ne Rabejja naye nakifunamu edda nga promoter okifunamu ne manager n'okifunamu abaana babaliranya ne bakifuna era pozinga gwe toli mugezi but edda bali basettinga pace
omuyimbi nga bw'afuna afuna oba onfuna naye bajja ne bakijjawo awo abayimbi buli agala okuyimba agala omuzinda. Yes, every artist can sing, but okay, kati generation yakyuka ekuze tulowooze international right now bannange ebyaddala. Abayimbi abaaliwo abedda basigale nga bayimba music waabwe, naye nsaba bano abaana bambi management epushinge. Kati Swangs, kati nga Swangs is a big label, kati osanga black market, like these labels waliyo n'endala gye nalaba bakituwa biki awo Voices and Beats as well nazirabako. Such labels we zijja nange nina label by the way ngenda gireeta. So these are examples of labels we zijja okitegeera. So wetuleeta abana abayimbi ne tubapromota nga national levels bafuna sente nnungi. Bini Ganta leero ku makya abadde ankubidde ne mubuuza Bini, oyina music gwe wali okola nga akutambuza ku like akutambuza ground mu masomero biki abaana nga bamwagala. Of late nagenza oli album gye watadde ng'olinga nga atategetinze audience ya wano. Bini nangamba Alan ebbanga lyamala nga nkola music nga nfa ku bantu ba wano saafunamu yadde n'ekikumi. Nangamba naye ate no album gye ntadde nga nfudde ku international gundi nfunye ku ssente zendabako. Nangamba era abantu abasinga bakimbuza bambagamba nasiimuka, bambagamba sikyategeera byenkola, bambagamba nangamba naye okitunuuliranga ku streams ssente oziraba kwono biri eri olaba views nyingi ku YouTube biki nenga ssente zo tokola ki. You are being judged for who you are not. Balabanga bakujajinga nti oyinanga ate sitokiri nti tanyandula okuba hitiyo tugende mu church naye ng'ogyeko YouTube views okuba million nga 3 oba 2 oli ayinza okubuuza ddali Andre one apart from that ndaga byozofuna mwola oluyimba wallahi ng'otunula boti ng'abantu banyumirwa bunyumirwa. So we need endorsements. Time yatuuka nga omuyimbi tebakyamuwanika ku billboard bakatandika okuddamu kubandabako Spice Dana twakomplaininga nga nyuzo nanyiga nga nyonenga nasanga bana boy nendaba Davido awanise simanyi buki oba perfume oba buki oba awanise gundi eze za company za wanwe nanyiga nengamba naye bana abaana bazanya bubayimbi bano basitaba wano batateeka na ku billboard. When you go to airport ya ba Spanish, I mean actually Colombia, otuuka booti ogenda kusanga ekipande ekinene ku airport ekikuintroducinga kuliko guy bamwita Maluma, one of the big artists in Colombia. Kuliko ekipande kuliko ekifaananyi kye Maluma ali ku kalangu. These are endorsements that we need. Naye wan endorsement bateekawo omuntu anyway companies eziriko ezikola obulango nammwe mutuswaza tutuganya abamu mwina abayimbi bammwe naye ate temwina kulemesa ate bayimbi abandifunye akakisaka. Kyogereko ekyo munnange kampuni ezikola obulanga ate ze zirina abayimbi naye olaba nga omuyimbi we tajaawo. Wakiri anyigirize bateekawo omuntu gwe batamanyi nti no mukale tuteekewo omwana ne maama we nga bazannya be bajja okubeerako. No, get these people some. Andre yogedde ensonga za company ezikola obulango ne because balina abayimbi ate because company ezo ezimu zezikolera oyinza oteekayo abayimbi ne bagamba nedda mutufunire oli nti kati artist kwegenda ku option gy'ogamba funa akasajja kafiiki ola kafiiki fa America kegomba nnyo fashion era okola akabambi kafuba okulaba okunoonya fashion kati style yako kateekeyo kati so mu Nigeria wajja muno nga balaba fiiki fa America nga asimbye ga who is that boy aga oyo fiiki ega nagenda nanoonya music kati ono wanoonyereza ku fiiki agamba bali banne be yaleseeyo eri nti sebe no waliyo kasitaba kayita fiiki fa America sebo nakasanze nga kalinnye sebo kali kugundi nti awo ku airport awo sebo nti sanyimba zaako nnungi already atandise okupromotinga omuyimbi okupromotinga muyimbi mune kiba kitegeeza mugenda mu abagaziwa nti who else aga this guy of course ku YouTube ba recommendinga waplenga fiiki fa America nyimba zenga 2 bagenda muletera Daddy Andro bagenda muletera ba Pink bagenda muletera oba Nina Rose bajja muletera abayimbi bonna bashiba any Eddie Kings bajja muletera abayimbi beki abe Uganda
they will recommend, trust me. So but they have a nice style. I think bajja kuzuula naye mwe temuyina yadde omuntu atandika okuzuula ne saundi yammwe ate mugivuma nti ki mbi nungi naye mu bulamu just kola ki bagyevumira saundi yaffe tukoze tutya okubeera eyakabi. Yes, tugenda gikyusaamu naye gikyusaamu temunaba kutusetingira pace wabwe tugenda akatale kaffe kale tujja gikyusa naye tujja bitundawa kuba watulowooza gikyusa omuntu anajja gyesamba ate nga katale akatono ke tubadde tuyina ompulira kiba kitegeeza tugenda kugwa. Awo omuyimbi aba atya okukyusa ne producer aba atya okukyusa sound. Twagala tubikyusa era tuwulira twagala. Naye bano bapromota ne zino companies teziondosinga bayimbi baffe kubeera waggulu awo ku top okubeera proud of them. Yes, babajjamu fuse eza okufuga ate bambi balaba bo bakyalemeddewo nti bastar. Yes, they are star bambi naye tebali Josifula mbagamba temuli star wamandi mulekerawo okuvimbira ku bantu kubuledde abantu bemudiringa nabo wamma mu industry babazalawa